Okay, same official kwaniza ina josinzira kubanga ateko kraba ali online tienkusaba subscribing kumukutu guno abana wali Oman, Dubai, Abu Dhabi, Turkey, Oman na mawanga malago na yunagona jemuri nga mutulaba mbeba zo kubanga ateko mutulaba nakugama tukweno chano chetusingo kubanga tukola tukole bintu bingi nyo na ye tulo wazanti no tuina abantu bemwagala na inga wali tebafibwa ako chidi yao chigena nyoma so kuzanyiba movies abazanyi ba drama nabali mu creative industry okutwaliza mutubanonya ne tubabaletera ne tubamanyisa kiki ekibakwata ko sheyo noko rwalero bana baba ko connect properties baji tutusa ko basangwa nansa na kuzimbe cyanjovu nakugambe obanga beta ko kumenya mo details mpereza number mpereza message ku WhatsApp kubulire ebisingawo oba banonye ko ngo kwese number ita mu scroll kubira ku manager mwereze WhatsApp message abiringa ati akubulira ebisingawo. Of course, ntera nyo kubanga and responding ku feedback eyo gye muba mumpa nembera nga nonyo yo muntu gwe mwagala kuba bwenakola interview ya sendi okusaba kwa mwejali kweyongera nyo ndowooza bwe mwamulaba ne mugamba naye nono tulina okubanga tumulaba musajja waazanya ayagala nyo ebintu byeggume okulaga kontino w'amaanyi ki ekirala kiyinza okudifayininga mutima mubi ebyo omukulu bosa Serunkuma very zubairo mwana wabo bwe then mwaba following a movies yo muku bapayoni ya bebi na Uganda wano abaza nyadale bina Uganda nga bichi alini nga tuchala ishifana nchini nange nshinzali paka film jemujitu siza kwe jemujitu siza nshinzali wakari bifuna chinzali chifuna chinzali sani sokula wanja kwa usukombu lize kubakula batuwe yongide ni msa nyifunyo kubira kwa sawe no mena vanda wa mwibali nyo mwibali kwa gira program weno mwe bali kulaba bina Uganda mwe bali kwagala bossa mwe bali kwagala zuba yi family siwe wa ngasina gena mbera kwa nyinzo okwera bila wale we njawulo wakati wa bossa owe chifana yine bossa obula mu bwabuli cho eh njawulo nene kati ono bossa owe chifana ni mulaga on fact oli zuba yi ne kati ono bossa oyugende bossa omuntu omutuufu omuntu mulamu omuntu obuvunaanyizibwa yenze kati naye oli azannya oli aba mulala wabeewo ekintu ekirala kijja nga bw'oyambala olugoye gamba yiye mukulu oyo gentleman ate olwa n'oyambala ebiraga ye ogwo musege olwa n'oyambala yiye onuga ayambadde ng'omulalu kijja kiri twambala kyambala endowooza ndala nze bosa wandi okuzannya kalakita yange yaddala. Lwaki onyumirwa nnyo okuzannya ng'omutu omutima obi ate n'okugirayo ddala oli naakulabye ddala gundi clip gye nasembye okulaba ya Namujinga nga bakututa ewanyazaano wanyazaalo ne ngamba naye ddala nabasajja mu nsi gye blood ekituufu kiri bwe kiti ebintu ebyo nzembi wandiika kyekisooka ekyokubiri nzembi directing ekyokusatu abasobola okubijjayo nga bwe mbikola si bangi okuzannya ekintu ng'omanyi abantu bagenda kukunyiigira era ne bamani banyiiga kitegeeza oba okoze kituufu kati okola ekyo okulowooza nti bagenda kunyiiga okusinziira ku muwandiisi ani ne batanyiiga kitegeeza nti omuwandiisi aba munafu oba omuzannyi taba mulungi kyeva mbiwandiika n'ebyekolera kale yoyo bosa tukenda paka tutambula bwetu tukenda ka tumutegera tumanye kitegedde muwandiisi kitegedde nti director then n'obulamu bwe omuntu alaba bosa nga tuvudde gwe tulaba ku kifaananyi bosa yaani mu bimpi nze bosa Serunkuma Musa ni musajja muisiraamu ni musajja muganda wawunzaali ba butambala eyo yewaffe nenga taata wange amaka gatta wange likatu wano wetuzaaliddwa mu musoke zooni mu kiguli mwengo wetuvudde awo wetukulidde paka essaawa ya leero ndi musajja omuzadde ndi musajja afaayo ndi musajja alumirirwa ng'oggyeko ebintu bimwenda ku screen naye nga ndi musajja wavunaanyizibwa mu bufunze bosa ye oyo bosa ujazaaliddwa omuzaalibwa e Katwe wasomera Katwe Katwe nasomerawo somero United ke primary no. Baliita Katwe Nul Katwe Nul primary school ng'omugenzi agimajidwa akyaliwo wenasomera nasale amasomo yange badde yakibaliga baliga siddalu naye bulamu tebadde bulungi naye nkyebaliza mukama nti kimpadde obuvumu n'okuyiga n'okumanya ekyokukola kuba nti ensi
Nsi simu seetwe. Bitu itamu atibia bitu kuza. Muganda wangandaba alieyo. Chona cho itamu mwambere. Chichigia to kufuruwa manye kwa sencha. Guma. Bitu sibi yangu. Teri changu. Na ye. Nzeposa chempisemu. Obulamu mwangeva debu bi nyo. Tata ungefanga nemi ya keno. Awo. Ugena teka soka. Katwen nuru. Ujyo sumira kukua primary paka sifu. Anasumira u kilasi bizi zoka. Nimba ni bantu wale kutambula kata wanga afude. Lopata na mama zoku fawu. Nichi ankala nye munu. Wansi indike kutambale yu. Kutambula waita uguati yu makuru ungo. Inasumira. Okuma P2, P3 paka P6. Ateo tuka P6. Ana une imba u. Chegambi yu ya chivali. Awochuko li olimu kutambula bani kutambula. Ewe mbutambula mwendi. Nimbuli mwesumira dala. Mvude makuru ungo. Ane ngende guati yu. Tuwe mkano waliku badote tute. Ovulamu womana atandise nga tata wali. Mundabe yomu nto wabuli jo. Ovulamu vila bulu unza. Bichu kabitia. Wakati, ize tata wangi yafa bambu wa masasi. Awa. Mseve nivelea yingira. Kwa motanga vili mwende jeno wazi. Luki mwende china na mokaga. Nali 4 years. Kadibamba loku mota. Ate urugula mune kuchuka. Nasenza kusumura mba denso mera. Ndike kwenye ndike butambala. Wabula. Chilicho yege dekuntu urugula mbuchuka butia. Wabukosi ngo mzade wali. Biwira kare kare ko. Nebo amalo kufa karibu seyrebyo. Baga bana anga bugabanyi. Bana. Fibatu za alabana kumina bana. Tata feleka bana kumina bana. That is mama benja ulo. Mama benja ulo. Kwanga tu. Yaliko mkuru yali 10 years. Kari kumi na bana kando zulaba wakatoka kari ya zulaba. Yali 10 years yali kwa mkuu. Ati mukugabana zeka ntwali ko bunonze ngenda labiria bunonze ngenda labiria buno ovude mu bantu bo manyi bo boza lidwa na bo kuzena bo liba kutwala mu kifo kirala tibiso akubera chechimu na yenge omwana omuto okopinga kite kitolwa wo nga ulamu ne kutambula na yenga nibaza mukama Misonyoko. Ntibutambula jinagenda bali bulungi tata wangu yajikasino kama msasire. Tebisajja mulungi, bampisa bulungi, banteeka teeka. Obola sandi badenga bwendi sandi tudde wano kogera na bantu bangi. Na ye olokuwa nti banteeka teeka ne banzuula ne nfuuka kino. Kati otuuka e Butambala, mama oli sekatwe. Mama ate yaliwo. Mama ate yali ali mukono kwa jiwa msa wabi. That is nga no kufa kwa mzee te kunaba au ba kufa kwa mzee kumtwala. Kati ya te nga mzee tanaba kufa bali te bachi alibo nyo. Chitekeza kwa mama wama ukana kwa uchari na mtu. Bali te bachi alibo nyo. Munga banta de mako munga waga mama bali banji. Kwa mama bali 7. Ngawe njini njini. Omano wemi ya kena mzee wafiri de. At least we know memory yo mwaka anga kumkale kumiaka angene unga unawo tulo yingirena bobula mbo ali kutaka tukanunga mzee tanafa ba mama tebali ba mama teba kuchinywa bagana bote ba kuchinywa kwanda amena muli bwana buto nakati mu buto obo oloza nti chiri okay obato fayo mu buto obwe yembera myaka 3 na obato fayo oloza nti ndoze we esimbe tibe ino kobera era kyali dalis kifuba twali obanji kizibu kujukira nti walu yankoro obubi kiba kizibu tewali wako mbera ya mama mumpo mwana wange mzee avudde no tebyali osabira bako osabira bakebyo na ye kwa mama wange fakin no mulaba okudda mu kumulaba ko katugira kwa yambira sa wange enda bazo ekwa tatanga mutta mu bisere byo tabe kumulaba ko mama wuno nensanyuka mukawe dakika olumbe biroga nabula ngende okudamu okumulaba nga bangamba mulwadde nnyo ali ku kitanda agenda kufa ne banzije Butambala nga nzize kumulabako tafanga siko zeekyo nasimulabyeko awo nali mpifayo atakyali kirungi nnyo mulamu bwange era lwe namulako lwe lwasemba nabeera na kuzaalinga 2 ne banzije Butambala waita akasira katuno nti afudde wako mbaku ya kusika memorizi za mama na pipa na mbaki na mama uwo bitono atebili yo
oba ene sikifana ko tekinnuma nakunnuma kubanga sikijjukira simanyi bulamu obwo katono batobo bo inagwe bakutwala naye bana bagenda waliwo batomumama batwagenda naye butambala anga bagambye ntwali bangi ne batugabana ke butambala walobo batata ne batwala mikwano gyeri zino gitwala obwana nga balinga bagabana obwana bw'enkoko naye tete kinnuma tekyankola bubi finali wafuuka omuntu owomuntu nkyenyumirizaamu kubanga nabye mmanyi ne movie zino zenyambe nnyo kano ke nnali ke butambala eyo kubanga nsobola okulowooza nsobola okulibeetinga kino ne kino kiruwa kye kiruwa sejjusa omuntu yandirowoozezza nti omuntu attiddwa mu abasirikale oba mu lutalo wabeerawo ka compensation yaawo kaali katuuse sibimanyi nako nali muto nali muto naye nga tatange bwotya mukati omuntu awo bamanyi kiguli abasajja abakuzeekuze bamumanyi taata waawe temubigobangako bantu bambala emidaali wano alisimali badde tetuna tuitandikira era wokitandikira naye osanga kakeke walabye ku TV ese omuzeeyi Museveni kankugambe taata wange bamuta mu 1986 oba ali basajja bobote oba baamisaamu bafiira mutalo wayitaga mu yes ekatwewane eno bamumanyi bangi msajja ali wamanyi nnyo atumaze primary eyebisaba compensation nja kuyita nituli bantu songa bantu 17 a compensation mukama wange taata tukaagala kubanga taata wange bamutira mu lutalo wano eno yomuku baafa mutalo taata nga awukula ensene ejja mbadde nsaba batweke butuwa ngaba abaana abaasigalawo manyi awulidde naddala mukalukwa nga kana atera otutuuka nzeeyiweyayo na mukono gwange amunoonya nakagamba nzeeyiweyayo kakati primary badde yabitege secondary bwemala eggwatira omu primary infact nali head boy mbadde gambe mu primary naliko head boy akirangoza memories za head boy kakati temwali mukuvuganya nnyo nga kuno okwendako sino naye bampo bwa head boy nali muto naye nga simanyi na nnyo kikyakola sifaayo bantadde mu kintu kyenali sitegekedde ebyaleero omuntu abamanyi naye kati kujuka abasomesa baatuulanga nga bo ne balonda kati ekyewuunyisa head boy yali ateekeddwa okubeera mu school choir lwaki simanyi lwaki ne enyimba zaalinga ssatu nga ziwaana essomero nga zoogera ku head boy naye nga sisobola kubeera mu school choir kati ofuuka otya osamba otyaka simanyi nabwe byajja basomesa bye bannonda naye engeri gyenabaawo nga ate sisobola kubeera mu school choir nabo kyabamenyanga nnyo moso nga tugenza okuwakanya kati anange wano mmoze ayina okuba kwampitanga mmoze ebiseera ebyo mmoze wano yakwenga neri nyambo eri mmoze naye nga ntudde eri saagala kumanya bwe mmala P7 mpola oli wakugamba nti rating obufuzi bwo bwali butya obukulembeze bwe wali headboy kikaki nali headboy manye ebyalo bitiisatiisa abaana bantiisatiisa bonaku abaana abantu baloga bajja kuloga ate nga ebiseera ebyo emboka eyeekuba okunyooka kati nga nti okundoga sina mwana gwe nasongamu yadde olugalo naye nga zeenali head boy siryawano nengenda St Mark kamengo manyiyo essomero lyali litandika okubaawo basookera ku linnya lyange Serunkuuma Moses wamewatandika essomero nze nalitandika agugamenya nze nalitandika agogamenya mino kubanga mwakulu headmaster yali bale muita Ouro Simon Peter bwe batandika okugamba nti tutandise secondary tutekemu amanya gaba etu tujesalinga abantu batandikira kuwoze olwo ekikutwala ku St Mark lwakubasomero dungi nnyo oba lwakuba pia basobola okutukwatira mu kasente sibya sente akasente akakaaliwo akikasime musajja mugagga nnyo nnyo kira tusinga nga tulina amatooke mangi nnyo tulina ente nyingi nyo tulina n'emmotoka mukyalo saawa eyo twalina bidford kawologoma ogimanyi bidford kawologoma yali nungi nga ebiba ekitanda kya miti ekitanda kya miti nga tubasomba obukuta etwala amatooke okugatunda twali bulungi si yali ensonga wabula amasomero aga secondary gaali walako ebiseera ebyo nga okuvaawo olina kugenda budde okuva faawe kaweere otambala budde yeewa aba amiseguja yeeyo nga gyolina okugenda oba ogenda ekibibi kati nga tuli mu makkati ga kibibi
nebudde kati atawo kamme batisti alina nyo agenda ogenda watiso ogenda kamme au mailo zilinga meko kuve waka zilinga bili na shitondo kusatu awagenda nga mugundi kawolo koma bawo watukamenya watukanyoma wali uta mchibira yeah, okay chibira wachita taifa yangu awo awo kubyo nechi ayino buziwe chibira nga enkuwa bwetwo nya mazi gasala karibi gasala nga tusa kuita mungu yamba denga tuno kujja mu ninga woli nya wali wetose nimekama kwa kusasa nolinya wasi no seri na ngecho chigoro tuja kusoma awo chusa bo chusa abo ina kuchusa no dai wali wazibu nyo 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 awo mwala gwali muzibu nyo obo ngere kwa lwetu nyaga chizibu nyo abano kusoma kati mumbere yo letu ama ntuchitamu ee mailo nga bili chitundu kusa mtuge ya mtusoma mtuwa sana kusoma wina yoro na kulota inza kwewe la kumairezo weza kaka mnu gamba leo za alizi nemeretu taa okujja ko waliwo muvuka muita Ali Bugobera twali soma na ye musinya wano Ali Bugobera yaje nagenda ku mubine bya scout bawagenda mba scout ne bamu naita mu training yeye mbo bayigirizo ku ate misota okaya tulimba usimanye katuita mu kibiromo mwali kwe sotanga dini omenye omzaga mnene gulugira le bigondo bagitali mpozi enswera enswera aya kari ali nabunaga banange nachenda bye kufi chichi ali tubuli ninachenda bye ali chichi tubulile ninachenda ngatayogera kanaso banaso nakwata kaubwe efoje kwata mdo yakwata kwata kaubwe ne kubuka de kubutema ya misinde jetwandu umskatu wape kolo ya kolari ah umskatu samu tegena ngai manchi akola chimani umusoda gwate matema ali kana ali mu moto katunda moto kawo naye bamu twa mudwa liba muonya yabana naguta naye ngukute ngukute nenge no gumutema atema ah wakati awo tuli ole kusadwe la bila lwali nzi lwali nzi ke lwali ah olevo mulambo olevo ah eri wali mukulembeze mwana olevo tata wakola bichi ah sina nyo chenda kola wabala wakola bichi sina chenda kola cha njawulo okujja ko nali kulya debate mu senior 1 wawo senior 2 sinetu na kusoma kwa katundu ya mwede sumero chegami ya kusoma kwa mkwari kwa chivaliga nevayo, saduka yo naevayo kariwe nevayo ne nyingire site na lingeze na kusoma chee chikujia kuseni maka mwaka kati sente weziri okuzi na jishuru genu lukule mele dhe kino kubachi hali chabu ntwecho kakati okuva kusi chino sikio gira nko mbura mbua naringa na mwogu sente hata wangoyo ajikasi miyampe ente kati kwa mpe ente baku ya magari nanti ente jivagida woku zari jakuwa iyo baka nkazi wama sajia mungu okay. Kati ente baji impa ya nekura nefuka nene nyo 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 na nisu vya ningina jitu ndamu bese mba mpe mwaka senti ndi musinya wano na hili ya kavera Buyari ya kavera nti nisa niko kogane teka jitila wo kati after some time nti negwa mwama nibangamba tujisala kati kuchalo mtu ajisala ni nyama ni tujitunda nenga tujitunda mu mabanja nibampa amagezi nti mu nyama bamutu baina cash bakuwe emwani kati ngolya mu wakiro z'nyama bibi nampendele emwani kati mwani nganzani kanenzi tunda kakati kumbi zigende kufuna mukasendi ndi musinya wanu Mwen friend kufuna kwa sente kenye, sente kani kia dole kujia. Nga so, nitungu ya dole mwani, nempeza sente. Mwagambe vyo kusoma, mshuma funa sente, adete zino kufuna. Aaaa, sahifa hako. Kari mwen jago ego gundi yo kusomeni. Mwen manzi ila yoro, mfunye naka gari. Na nitu ula mchalo, mwani neba zimpa. Ha, ufuse msubuzi. Ufuse msubuzi nga tebo yisoma. Ok. Kati, ni waba hao, chitali tia kenda kurunji ya Kampala, kuyoka. Koro, sasi bora era ne butambala sadda ye nalinja buli kwanga okuva eri waka butambala okujje ka mengo osala masaka road okay kali bila liva kusomera mwenda imirize dako nuri nyano akoma weka tu ndomba site sadda ye butambala atnezi jene numba ne tubera mu kibuga wano bo runejo ininga kolohai ha ya bapangu fe kolohai Mbiyanzu kila kolo hai, obusende bwe najja nabo na ina amaro ndoza. Tuwa buli amwe mputa, buli kansala masu ya kalia, buli kesila bakonja ya kalia kuru, obusende bwe wawo.
kati headmaster somerere bali mita Isaac Kamoga. Isaac Kamoga yali jaje wa fe era fe naba nabo mugenzi kiguli abasomera masomerere te kuliko nomu ya sura de mono de nusu ekololo ekololo hayi kwatu walinga wajaja chali kirungi kutubira kololo hayi obula mo chen natambula ngo kuveka to okutuke kololo kololo hayi manje yali tayari wana weri kati abadati wakaja mukibuga ndaika sata amla nyina inga sibuga ati wakaja kololo ira yali kololo and no yes wolo je manye ri kololo hayi ni we nyine weri nga zikike bypass wabita tya rugogo bypass yes. Ati kololo hayi we yali olaba kanjo cha street kanjo cha katja utode deno boat nga gende kukira mu golf course ita ku kumandira police station kuyongere ko maso yambuka ku rusozi wa guru kolo haje ali kakati ngo ino kutambura no veka to no ita mu kibuga no gende wandegeya no ve wandegeya no ite mulago no gwe kanjo chawali no salamu no linya ku rusozi banete wali shortcut ya shortcut yaliwo very runda shortcut weli ngo ina kuita ku Sheraton no kirya ku Yusuf no salamu golf course no yamu kaboti awo bosaze ne kati akirika tuko ino kavuga kalamba katusa mu kibuga kati kizibwe kyagira we wano mbapita mu golf course tray na je nyo msajja wa kagali ne mfula chapati uloko nali muto agamba ni sawa kutamku itaji natia eyo no lisa no kaka kantambule pam edit nina sija kutai nita ndiko kwetu olula wandege ya murago kaje cha bene ndio kama ya mbali wazo tashali cha yangu ni wavuga ye miaka imeka kakati ayo navugira yo dala kakati ngatuli mo senior three yao wali wa boxer bali wa kwenye vikombe ekololo kitunange na chuli na chuli cha change nyo burungi cha sura mu ndi mu ka interview wale ona kati mama Tofa isifeni kakati dalika ngabo asume byali na ba boxer banje nga bakuba ibikonde bikibi kinse ro kuba na lisifayo wonde means jatura wolo gai gwa ku be chikondi na ogwa wase bya dala buyagwa ne se kanwe ndu ne kuba ne nduru ngoro ze kunyumide chiko chabo chiko chiba mukubiye chikondi chiba mukubiye na ago mama ba kubanze ngarache ya chikubi ya guwasa se kuseka nazi mtuchia yari yari training yari competition yari training yari training yari ba training yari anga huu kwa ni sumiri ya kubanga nye vikondi ni katika tichia vikola so ekololo those are the memories zo inzo pango saiti ingamu ya zezo echo kwa zi wale chikuwa nuchangi kwa chitanga deep pool chari chi hindi Chanso mozanga nyo. Olokuwa nitambuzanga bigeta atacho yenga chita mu motoka. Ebisele olo muruka babitanga kali na mailo. Ngoma kumanya. Kali sina chimanya. Kali na mailo tuzimanya. Ni bana watoto aha. Hii ni dokaa mwali wa hapo mpozi. Ni kale gena maso. So ndio maji gede mu. Wo muntu abade mu kibuga kali na mailo ya dokwa gaji. Ye bana netye. Kali na mailo. Sawa kujikunywa nyo chegere. Nenga zali woko. Akati ngaba mulona. Kati bwetwa banga tambula. Fe, ngaba tuka kubunga. Naye afu akula banga la banga. Kwa tulanga ku desk emu. Afu banga. Nga chinjoga. Aje. Farana! Olokuwa fe tukola che. Travela! Buri lunaku nga fe kukunywa. Afu banga kula banga. Urwatu anga fenga fitu soko kwa Goro chekwe kwa wana utuse Atoa inabuwa chekwe kwa yari mkwa wana kwa nga kwa nga kusene Neka nada mwuku mfu na kumula bakonga eh Mazima wangu Kama mulonji Awata watu kule mbira wange dane wasanga nga wachi watu kule mbira Yes sir, autio Kakati kololo senior five George Maride Aa, nadja wanu Haba datia Kusumuri kwa liwano kwa liwano Progressive Ia, wii kwa liya wawawo Kali kaga na kwa kangeli kwa Cheshi gobyo kwa Ah, cheshi nzije kororo Hei, wa jajja joso mero ugele Kati cheshi nzije kororo cheshi ruwa Jajja Aba hindi bako mao Aba hindi bako mao wananyi niso mero Nga baga ama Nga Amatrika kachuka Nga ama macho gendo kora Atleast kusente zoi ino kusasura
zoteke doksiwa leta yu hafu nienga ni hafu yu siti sobora hafu ya linda mituwaro kumi nebi nechitunu ya somo ya baby say it even ee kumi nebi nechitunu nienga ni vangamba lita mituwaro yetano na siti sobora nganze ni mokuzero yuwea mokuzero yuwea mivayo kukujamu kapanga kukani kamne kukani kamituwaro kukani kamituwaro yetano yetano chitunu nengo mkwe chenja wachi yako kari kumpi ee retamba katika salabu sazi vote sebo fisho kuhuli tulino mkulu bosa mbozi ya tulimo sumero kato wanga tufuruma esomero katuwa mbuke tugeende wali senior 6 oji wajimaliza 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 wajibuka mbuke busenga wajimaliza bizbiani bizibu sende zeza sende za nemesa tene fujule chifuka liali wikoze amanye ila muandini neba zizana ni muandini ya gadonyo wachi fengu na ekifo kitu kuli demo nze Rubo Ahmed Mutebi Faruku Mweze Yasin Rubo kwa hiyo mkabenya tukuli demo ekifo kisingo kubira ekizibu ekifo kyeka twawo tukiwale kyawe bwe bamunyumizaako nti ng'oyingira n'engatto zo gy'ojja mu gye batwala oteeka mu ngalo z'oli naye olw'okuba nti twafuuka abantu kinga musani nimutwebaza nimutwagala nannyo tekyali kyangu nnyo okuba nga tubona bye twakula nabo businga obungi baabwe eddali abalala baafa so nga bannaffe bye twakula nabo mu kitundu so obulamu tebwali bulungi n'akamu naye okuba ntufuuse kye tuli mukama wabuuza tukwebaza mukama waddukayo ng'ebintu bikalubye mu senior 6 awo otandika obulamu otandikidde wa kakati waka waffe wano waliwo omukulu wange nzira kwe yali nawe ekyalaani katunga ekyalaani kali mukutunga ekyalaani adabiriza amakooti makooti agamanyigana ga mibumba kali mukadabiriza ng'abatembeyi bajjawo nnyo yagena n'agula si yagagula abatembeyi bagenda ne bagagula ne bagaliita ne bajjamu obulaka bakendeza mu sayizi obukyawe obutuli ne babizibikira ne baleeta bino ebyokutukuza ekkooti empankinge n'olowooza nti lya bbeeyi kumbe balina bakibataddeyo bingi bingi baakolanga kati babangawo nga bangi nga waliwo bye bayitanga ab'ekibaluwa ow'ekibaluwa yaaluwa bwe ngenda neesuula ekkooti zange 15 onaaziddamu ne bazigolola nga nkwako 5 gamino ireeta emitwalo 2 eno 3 eno 4 bwekityo kati gwe bw'ogenda yeesatu n'otunda emitwalo 6 yeesatu giba gijyo ne ngamba guno omulimu gweteeka okukola fresh from school ya nenumba tuba tuli ku Kampala Road yoko waliwo omusajja amuyita Baraza wa KCC sigenda kumwerabirako nasooka neekola olwasooka neefuna emitwalo gyangu gyali ebiri ei nasanyuka ebiri gyali mingi nasanyukire emitwalo eyo eri ku njalo ya kooti nga mmeka ekkooti emu ebyali bifuna omulimu gwali kakati ate munenga kyangu okuzifuna naye olwokuba nali simanyi nkola ya mu kibuga nti KCC ekwata biki biki omusajja najja nkwata jekebe bamita Baraza Baraza muwanvu akomeeri ng'ate ndi mumpi nkomeeri ankutte jeke nga sisobola kutambuza kugulu kuno wansi kubanga ye muwanvu nalwana ne Baraza nenega ebya Baraza nga Baraza amanyi gani antwala ku kkooti ng'okugulu kuno kisobola kulinnya wansi ko nenega eri omusajja mugamba kisobola nkoze eki nkoze kikooti sizangu zibadde ki nyini zo gundi bayazi nga simanyi nti wa state cancer akutte mutembe alina atembe yatatekedwa kola kyannuma kati mukumwegaya namanya kyona alina sente tamanyi ki kigenda maaso nanga munne mu kibuga mulimu mu KCC mano KCC yali KCC before KCC tebakkiriza bantu kutembe kujjako nga olina olukusa wona otutekedwa kuyitira nze badde simanyi taata nasaba kunsonyiwa Baraza n'ansonyiwa bwe yansonyiwa ebikooti n'ebikwatira nyine nemuga service naye nga nsembeye ennaku mmeka bbiri so obulamu tebubadde bwangu mbuuza n'oddawa n'oddawa naye ntunda amata ogajjawo olubeale yani gyogenze kakati fresh dial yali naba agent kati omwami oyo bamuyita Musa era yali agent wa fresh dial nga asuula amata mangi kwets zibakwetsi nga bisatu kale okuba nali nsobola okuwandiika nsobola okusoma nsobola okubala nampita nanfunira omulimu nampanga sente kati bwe nali nkolera olw'okuba background yebako ogitegedde
nga mpulira kibulamu kibulamu si kyekyo kyeweekye wadetaasa okubeera naŋŋamba bunaku ngenda kuwanga 2025 ngenda kuwanga ekyemisana kya nusu lusanvu naye nga sisaamu na transport ze 13-12 sente zaali nyingi zaali nyingi kati nenkola lunaku olwasooka naŋŋamba okay olwokubiri kati mbandiku awo ndi bize nnyo mpandiika mukamukulu wange najja nansanga byasanga nga nkola yakuba enduulu gyali yagenda teyagira banagasari wuuno kimukubya enduulu kansuubirwa okubanga ntunda amatu ngalabanga okutunda amatu gekyawansi kyekyamugira muto nadduka emisinde gye nagenda makarati teyagenda eraddayo nabategeeza kunze efuti neŋŋamba ekyasira nkyasira ngenda otuuka yakuba katwali abantu nga 17 Seru batugambye oli mukulu n'amata, seru batugambye oli mukulu n'amata. Seru yese n'okuma. Seru nga wali salako. Wali salako. Wakati! Nempuli yaga chikuri nga meche sida. Sigena kudda. Sida iba genda kuse kirira. Na ye, nembira mugezi, nezuki kire kumi sarumu yivili zima mpadejo. Nezuki kire zaali lulu vana sekere de. Kikakaga mubi yivili. Kikakaga mubi yivili. Kikakaga mubi yivili. Nga kanji. Ebi seru yivili ngosono kupangise nyumba. Kwa kaga. Kumusu omwezi. Mwalimu obuyumba obukatwe buno bwe buti kwanza seke neta niwo kukwata kalikyuleta nga nti bwe nkola ennaku 10 kwati kwali konti olunaku lutakola ennaku 10 13-12 gye mtwalo 13-12 nenda panga sente nyingi kwanza baaseka kakoleka nenze nentunda mataga nenfuna sente nenkola sente mukama mulungi omuntu eyansekerera waayita ndowooza kubanga nnali nziteresa mukulu wange baawe bwe nali nziteresa era agamba obwe era seri okuma naakola nakali mutwala 19 nali mutwala 25 nga zikula ziraba mbaana wamuna eseeri kansaba kunyamba tulina obuzibu bwaffe mukyalo mpolayo emitwalo 3 obwangu n'obujjukira ng'akuba enduulu n'okudduka okunda abantu neŋŋamba kyali kyakuyiga kinene nnyo mu bulamu bwange era kyangumya nnyo neno gyendi njagala ontegeere nti yansekerera amaanyi ne ganzibwamu nempali zo tayagala kuddamu kukola naye bwe nabalamu sente zenfu ngamba nno kanzireyonkolaonti akaseera kano ate najja neewolako sente zenfu kanza ok kitegeeza mu biki bibiri kyenakola sente saamuwola namugamba nkuwadde buwe yeewuunya naye nemujjukiza nemuga muno omulimu guli gwansaako n'osekerera gyenzija akasente ka sayi musaba kunsonyo naye nga naye kikyamulumiriza kyali kyakuyiga kirungi mu bulamu bwange nti omuntu bakusekerera sooka gwe ki kyoyagala kyoyagalaeriki wa gy'olaga bwubanga oyina gy'olaga oli ne bwaseka ne bwakola kikulu olina akasente k'ofuna nga tobbye yenna ndaba ali eyo bwubanga olina akasente k'ofuna nga tokabbye please ne bakugera ebifaanana bitya gwekola nina baganda bange tebagenda kukuwa tulina abaana bali Dubai alina emirimu gyakola ali mu kyumba ky'omusajja abaana bali Kampala baseko yagenda kukola bwati ne bwati naye ekibuuzo gwe emyaka ebiri gy'omaze ku contract ovayo n'obukadde bunga abiri waliwo munnayuganda ali e Kampala sotereka obukadde abiri ngaali bwe mwali munno bwe mwali so nze mu byonna bye ndowooza gwekola bona banga weeyisiza bulungi nakasente n'okafuna kagenda kuyamba nga gwe sente bwemala okuzifuna teriyetaaga kumanya wazifunye otya wazijje muki kubanga omaze okuzikwatako sente yo ya mugaso mu buli mbeera kasita ogifuna okujjako ng'ogibbye oba ng'oyiye omusaayi kyo si kirungi era sikiwagira naye kati ekyo bwemala okufuna sente ezo kyankola bulungi naye olina omuwaako kasente kali ne mujjukiza ebigambo byange ne yeetonda ne musonyiwa olozo lwiri ensoso kyogerako mu myaka egiweranga abiri so tugambe nti Fresh Diary yali breakthrough ey'okutandika obulamu obw'omuvubuka ali promising yes era nafuna emikwano mingi namanya abantu bangi kyannyongerako nnyo era emikwano gye navaamu ati ne ndyoka nyingira ate nenga gyendi so Fresh Diary kasukawa kakati oba ndi mu Fresh Diary ne ngimbuuzi kye nina okukolanga nawone kasente ne ngula emotoka bbiri taata wafunira ddala si nafunira sente ngula emotoka bbiri nenziteeka mu taxi neziba nga zinteeyo kasente ezimu ntalinga bizinesi neekula nempeza emotoka 5 awo oli mu myaka nga emeka si byadda kubanga
industry njimaze mu that is 2016 wachi nkubuze emyaka ano 2016 wachi nkubuze emyaka kyomvuka what single or accumulating assets bwezi kyo chances zokona nika nokweja labya nokuzala mu gundi yabana yabavuka benna kuzino nyangu kakati bichimu chiweta ago chirina today mabega nache na gambia tata wange bwafa ne bantu ali bitambala chan shaping wachegede cho ne kugamba nti okuvibwa okwabazadde bo oluusi nizo kubera omukisa ogenda okutereza obulamu bwo kisoboka ni mu mbeere mbi oterereera osanga omuntu ataina maama ataina taata nga ali bulungi okusinga omuntu alina maama ne taata we tebaliyo tebali bana buli lw'omanya nti ndi nzekka okola navuga nye emmotoka eri weeti ebikadde eyo naye nga bakiba kizikidde bagamba sindika nga ali weka nayema muliko bataano negwe sindika nga ali weka bona sindika nga ali weka nono nasindika nga akiriko yekka amanyi mujakozesa amanji jatamba bw'oba ng'omanyi nti oliwo teri agenda kukuyamba teri agenda kukwatirako ogenda kukola nnyo mu byogenda okukola ogenda kuba weeraliikirira okudda gye wava obulamu obulimu okompeyaringa bunyuma tebuli nsobi temuli nsobi olwali bulata kakuwolyo kyendi saagala kudda mu kiya nayitamu nga kibi kati bwe nkompeyaringa embeera gye ndimu ne gye nalimu namba kati omuntu atakompeyaringa ky'ova olaba nti tebanyumirwa nansi gamba ndi naye obulamu bw'ekibuga n'obwekyalo buli obusinga obulungi nti bwa kibuga olwedde kye ndimu kati nakola nti obutadda mu buli bulamu bwo bibe saagala kankole nnyo wano mbeerewo kakati ekyanguza emmotoka ezo ne zikola ne mpeza emmotoka ttaano problem gye sijja kuyita problem naye ng'omuntu alina gy'alaga nayingira mu industry eno onse saazanyako ku stage saazanyako ku ssomero nenyingira mbino ebya firimu bwenyingira mu bya firimu bino kyekikuwaliriza nga tunayinga bya firimu olabiraku ki bano bavubuka banno bano baluboba bemwali nabo bebakuwaliriza ate bo baliro ne babirimu naye nga te sikifaako nga sikiruli yabo nalaba nnyo ebinaijeria ebyo ebinaijeria nabirabanga nga ndaba tebaina kyanjalo kibakuba kyetasobola kukola waneeno naye nga te zisirimu kati ng'amagezi gandowooza nti abe mukiibi mwami Ssenkubuge mwami Katulubwama be balina okukola ebintu ebyo naye nga ndaba tebabikola.